September 2024 egenda kuddamu okubumbujja anti Mikie Wine live concert. Tusaabale Sulubada High School ekutusako Mikie Wine, Sulubada King agenda kukyakala Jahazi pia Munyonyo nga 7 September 2024. Okuyingira 20,000, VIP 50,000, ate emmeeza ya 3 miliyoni. Ate tusaabale ku Jahazi pia Munyonyo. Kalakowala bamwagala n'abatamwagala, abasaide eri n'abasaide eno, mwenna mujje muwagire Mikie Wine, ate nga werekeddwa kabayimbi bonna kogenda ba comedians, ba TikTokers. Sawa 2 ez'okumakya emiryango giggulawo. Toleta fujjo, Uganda Police eri ku security. Ebyokuzanyisa by'abaana byonna weebiri, abaana mubaleete. Tuli mu kaseera kannaku, omuzungu kayita somber mood, era nga tuli wano mu maka ga Tamale Mirundi. Y'ono omu ku badureva abadde bamuvuga mu biseera ebisinga. Agenda kubeera nga atubuulira embeera agisanze, ate atubuulira olugendo olumujja. Mwavaawa? Okuva ku lwewasembayo mulaba? Ensembayo mulaba lwe lwe twali ku Baba TV. Yali mulwadde. Abatuuze Bannayuganda mwenna mwenna abali mu kunyolwa, kitalo nnyo. Kitalo. Kitalo nnyo ekyomugenzi Joseph Tamale Mirundi. Abadde mukwano gwange, abadde neighbour wange, kuba amaka gange gali kumpi awo, agage gali wano. Mwerinaanidde? Twerinaanye. Ate mbadde dereva we. Mwami Joseph Tamale Mirundi, olunaku lwe nasembayo muvuga, yankubira esimu nanga, "Jangu tugende." Nenvuga emmotoka nenzikirira mukoona wali, ngenda okutuukawo nga yatambudde dda. Obwe ye ebbanga lye lyonna abadde musajja akwata obudde. Ali nga principal. Wakugamba nti jangu, aba yamaze dda okwambala. Kati ngenda okutuuka mukoona ng'atambula, naye nga mulaba mugonvu. Nemubuuza, "Kiki muzeeyi?" Nga mpuliramu olusujjasujja, naye tugende. Nemubuuza, "Tulagawa?" Nga tugenda ku Baba TV. Nayingira emmotoka netuvuga. Nemubuuza, "Omusirikale aluwa?" Nanga omusirikale gyali already atulinze. Netukwata oluguudo olwa Ntebe Express netugenda. Tamala emirundi egisinga abadde atambula anyumya, agira n'aseka, n'agira n'anyiiga, neweebuuza ekimunyiziza wa gye kivudde nga tokitegeera, naye nga tanyigidde gwe, wabula nga atambula ayomba, atambula ayomba, atambula ayomba, bwagira ate n'aseka. Kwegamba budde bwe nga ye akyuka. Obulumi obubadde mubeera ku mutima akijjayo Eh, nga nga kyexpressinga. Bw'abeera n'ekintu kyonna ekimutawaanya nga takibikka, ng'aba yakyogedde dda. Era nze kati nze mmanyi abantu Tamala Emirundi ababadde bamulumya omutwe, nze mbamanyi. Wabadde aboogera? Kuba abadde aboogera, naye nga bwe tutambula, bwe tutuuka ku Express n'asirika akaseera, neŋamba alabika yakooye. Netuvuga netutuuka ku Baba TV, tusangawo Kwezi n'omusirikale. Abadde amukyaza ku show. Eh, n'ababuuza, "Program teriyo?" Nti program gyeri. N'ayingira munda mu studio. Oluvannyuma olw'eddakiika 30 ngenda okulaba afulumya, ate nga bulijjo program emala essaawa 1, ndowooza n'ekitundu. Jalinga ebiteera mumala saawa 2. Saawa 2. Kati bw'afuluma n'ayingira emmotoka nga bamukwatiridde, nembabuuza, "Kiki?" Nebanga muzeeyi anafuyeemukko. Ne bamubuuza, "Muzeeyi, tugende wa?" Kwezi yamubuuza, namubuuza, "Kati kutwalewa?" Agamba, "Muntwale ku Joystar." Abaddeyo n'akafo kayo gyatuula n'awummulira, gyabadde akolera zino Wano? gundi ze. Wano ewakaliga? Ewakaliga, ng'ewa mwami Ng'ewa Lukwago. meeya. Ng'ewa meeya. Okay. Nemuvuga nemutuusaayo, nemusiibula, nemugamba, "Muzeeyi, nze ŋŋenze." Koye kaligenda. Oluvannyuma lw'ennaku 3 mba ndi awo nga ndaba mukama wange bamukubye mumawulire nti mulwadde. Mu Bukedde TV, mu Bukedde newspaper. Eh, nembuuza, "Kitamale ate yalwadde ddi okutuuka ku kino?" Ne baŋŋamba bamukubye mawulire, ne baŋŋamba yalwadde, ne baŋŋamba mulwadde. Kati ate awo wenfunira nange kasafaari, saaliwo ebbanga lyonna lyabadde omuki omulwadde. Mbadde ndi awo kumakya nga mukyala wange aŋŋamba nti mukwano gwafudde. Konzaani? Nti Tamale. Sisoose kikkiriza paka bwentuusa awaka nga ndaba biwoobe na miranga. Tamale ebintu byemujjukirako Abadde musajja nga asaaga, abadde atya ekintu kyabadde asinga okutya mu kufa kwe, abadde atya amasasi. Emirundi mingi mbadde muvuga nga bwe tubeera ku bitaalo okwo nga yeeraliikirirawo, era ng'ayogera n'agamba, ha, wano ababalula we babalulira, we bakubira wano amasasi. Olunaku lumu waliyo olukiiko lwa NAM, tuba tugenda ku express, aba military ne batuyimiriza wali e Kajjansi. Kyava agira avaamu bwati ne bamulaba ne batugamba, "Eh, muyiteewo muzeeyi," nga emmotoka zonna tebazikkiriza. Kati bwe twetooloola enakigalala awo mu kirawundi awo, n'agamba, "Wano we bakubalulira, wano we bakubalulira." Gundi n'obutikirwa olukiiko lwa NAM, NAM agenda okugwako nga lwekujjukira nti Tamale bakoze eki, bamuse. Mukyo lwaki mbireese? Omuntu oyinza okweraliikirira okufa ekirala, naye nga Katonda yakutondera kufa kintu kirala. Mwami Tamale afudde olumbe lumbe bumbe, n'atafa masasi ge yali akola ki, yeraliikirira. So buli muntu alina entuuko ye, entuuko ze. Kitalo nnyo, kitalo nnyo ddala. Tufiiriddwa omusajja abadde omukkakkamu. Musajja oyo abadde mukambwe, nga bw'aba oggola watolooza nti eh, eh. Naye abadde takuuma busungu. Naye nga amala eddakiika kinene nnyo 3, nadda ku kirala, ate n'atandika okunyumiriza. Bw'oba waluddeyo oba n'akuyita n'olwa, yajja ayomba, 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 n'ayombera eddakiika nga 30, namala n'addawo ne mutuula. Nze abadde mukama wange, naye abadde mukwano gwange. Kitalo nnyo, eggwanga lifiiriddwa omuntu omulwanirizi w'emirembe. Oba Tamala emirundi, abamu bayinza omutwala nti abadde wa movement, aba NUP nabo bayinza okugamba abadde wa NUP kubanga ebintu byabadde agira. Aba DP bayinza okugamba abadde wa DP, aba FDC bayinza okugamba abadde wa FDC. Tabadde na kibiina. Nze era saagala kulowooza nti Tamale abadde wa movement. Odde wasisinkana Tamale Mirundi? Tamale Mirundi. Era omusinkana otya? Tamale Mirundi, ekisookera ddala abadde neighbour wange. Mba nzimba ennyumba no mba bakamuwa omulimu mu State House ogwa munnamawulire wa president. Baalina entalo zaabwe eyo mu State House. Kati abasajja bamupangira olukwe, ndowooza lwali lwakumugobesa. Bamugamba, "Tujja kunona enkya ku saawa 3, ogende otegeka ng'agerina okuteekateeka pulezidenti wanaayogere." Yali press conference ng'egenda kuba ku resort. Tamale atuula ewaka alinda, abasajja tebamunona. Kati agenda okuwulira emmotoka za pulezidenti zikola ki? Ziyita. Ziyitawo. Nadduka wenkolera. Bwadduka nanoonya emmotoka, emmotoka z'aba special tezaaliwo. Nze nali kaduuka kange. Waliwo omugenzi gwe bali bayita Kibondi, yali mukwano gwe. Kibondi nga musajja mutamivu tamivu bwatyo. Kibondi namugaa, "Tugende wali oyo omuvubuka ajja kukutwala." Najja ku kakiyosike kange kwe nali, kaali kamasimu. Naŋamba, "Jangu ontwaleko Entebe." Nemugaa, "Ha muze, mmotoka eyange onagirinye, emmotoka girabe bweddugala." Naŋamba, "Ati wali mutawana, kasita ontwala." Nemussa mu mmotoka, nenzigalawo, nensimbula emmotoka. Nalina kimotoka kikamule nga kidduka. Kati tuba tudduka, tudduka, tudduka. Naŋamba, "Goba convoy paka bonagisanga." Nga gwe totidde nti oba bano abasirikale? Saatya kuba yaŋŋamba, "Vuga convoy eyisewo, naye gigobe paka bwe tugikwata." Nenvuga emmotoka, yalimu amafuta. Nenvuga emmotoka, kati convoy ya president tugisanga Kitubulu, ne tutandika ogigoberera. Bano emmotoka eno esemba emabega ne bamponinga. Bwe bamponinga, Tamale nayisaamu ati omutwe ne bamulaba awo, ne bakola ki? Ne bajjamu omuliro. Ne tuvuga, ne tuvuga. Bwe batuuka ku State House, Museveni yasooka mu State House, ffe ne tugenda ne tukka wansi ku resort. Ne tutuukayo, n'ateekateeka mukama we wagenda okukola ki. Naye nga baali bamulese. Baali bamulese. Era ye abadde akyogera nti kaali kakodyo, abadde abayita bamafiya nti baali bakola ki, baali Bamulwanyisa. bamulwanyisa. Era bwe yadda ku leediyo, buli lwe yabeeranga ku leediyo nga ga, "Nina mukwano gwange awe wazana, omwana oyo ye yantaasa." Nga bamafiya bakoze eki, bamaze okumaliriza, banwanisa. Nze gwe yalinga ayogerako. Gwamuyamba ku lunaku olwo? Nze muyamba ku olwo olunaku. N'agenda n'ategekera president gundi ye press conference. Ne tujja nga tutambula bwe tutyo, mba ndi ewange, nzimba ennyumba yange, owa pulaani najja naŋŋamba pulaani erwa, nemugamba nze pulaani yange eri mu mutwe. Nambuuza pulaani y'ennyumba erwa, yali si wa KCC, oli yali mu fere ndowooza ng'ayagala kukola ki, kungatta. Nemugamba kankuweyo 20,000 ondeke, enguzi mu Uganda mweri. Omusajja n'agaana, bw'agaana n'ayambuka n'atugamba tetuzimba, era ne tusitopinga. Nyumba yange kalina. Tamale Mirundi abajja atambula ku bigere nga abadde atambula mu bantu awo ennaku ze ez'emirembe, nga ayitaayitamu bw'atyo. Kati ansanga nyimiridde wabweru bagati, weebale kuzimba, konze nzimba naye wa pulaani tannemesezza ennyumba, aŋŋambye ndekerawo okuzimba, siina pulaani. Tamale kyava ŋŋamba ennyumba ya kitaawe mwe yakulira yalina pulaani. Nansaba essimu n'akubira owa pulaani ku kipapula kye baali bampadde, namugamba ennyumba ya kitaawo n'ennyoko gye wazimba gye wasukuliramu yalina pulaani, njagala ndage pulaani yaayo. Musajja namubuuza, ssebo gwani? Nanga nze Tamale Mirundi. Lwaki ogaana enkulaakulana mu kitundu kyaffe? Siddamu okukusanga ku nnyumba y'omwana ono ng'okola ki, ng'omulemesa ogizimba. N'atugamba muddemu muzimbe. Owa pulaani enkeera yayitawo buyisi naneesonyiwa. Kati n'abantu abalala babadde n'ebizibuzibu ku kyalo, naye nga ababadde bamanyi nti nze mumanyi mukwano gwange, ng'ajja n'akugamba nina ekizibu bwekiti ne bwekiti ne bwekiti, n'ogenda n'omulaba n'amuyamba. Gwe nga gwomutwalira nti ono muyambe, amuyamba. Tamale Mirundi olunaku lumu waliwo traffic awo ezzana yatutawanyanga, ng'atutawanya atutawanya atutawanya. Owa traffic oli olumu yaweta n'emmotoka z'abagole convoy n'azidaivatinga ziddeyo zetoloola Namasuba. Waaliwo jam, naye ng'abagole bali leeti, bavudde Nyanama, abeetolooza badde Namasuba. Ne tumwegayirira ntumugamba ssebo abantu abo baleke baleke. Musajja n'atugira, naye eyagisa omusajja oyo ku station yali Tamale Mirundi. Yamugisaako atya? Yabakubira, yakubira bakama be nabagamba ono mumuyambe, abantu bagenda kumuttira ewazzana, mumugyewo. Era omusajja oyo twamuwona kuba erinnya sijja dyogera, akyalimu mu service naye nga tali wano, era bamukasuka wala. So ebintu ebisinga ffe abantu abanyigirizibwa, abantu aba wansi, abadde atulwanirira nga tuddukira wuwe. Bw'olaba ekikunyigiriza oba musirikale oba muki, amuntu bano abantu abatagambika ku nga ffe tudduka wa Mirundi. Mukeera ku makya omusanga mu luggya lwe ku lubalaza nga mutuula, ng'omubuulira ng'akikolerako. So tusuubiddwa mukwano gwaffe Tamale Mirundi, abadde mukwano gw'abantu. Mu bbanga ly'obadde omaze ne Muzeeyi Mirundi, kuba nze nange mbadde naye era nalina emikolo awo, yajja tatera kutambula, naye yajja wano ku Megatron, abadde abeerawo nnyo ne Mwami Kwezi, era nga tunyuma kino nakiri ne mu ddwaliro nagendayokko ne mumulaba, era embeera teyali nnungi bulungi. Nejjo twamwogeddeko awo, Muzeeyi oba ali atya kati, naye ng'embeera ekaluba, tubadde tubeera n'afande ono, naye nga wetwagenda mu ddwaliro tugenda tusanga mukyalo wa muliko wa egundi Mama Junior, Mama Junior eyamuliko. Twayingira bwe tuti n'amubuuza nti abo bamanyi, onaga oyo Kwezi, ate ono omumanya, oyo mutabani wange embeera naye wali waki ku Joy Star. Twalina akantu ke twali tumuleetedde, tukawa Mama Junior, aga ezo muzimpe wano eza Kwezi, n'aziteeka mu musawo, naye nga omulaba ali weak, ali weak, so teyasobodde kubeera nti adda engulu. Naye bintu ki byotasobola kwerabira ku Tamale Mirundi, oba kintu ki kye yali akoledde n'ogaa nti owaayi kino akikoze, nekintu ki kye yali akoze nekikusesa nnyo? Kozi abasinga badde bamanyiddeko ku jokes ezo, okuyomba okwo olumu kwayomba te namala n'abita. Nze nange yantabukirako olumu, naye zaali ddakiika 2, sewanyana jangu. Jangu. Kakati Tamala ebintu byeyankolera ekimu ku byo tinateekawo ennyumba yange nga baali bakulemesa, baali bannemesa. Ekyokubiri, nze obadde tomala ganyenyanyeenya, obadde olina omunene. Mbadde nina omunene, kuba buli muntu wano mu ggwanga alina okuba n'omunene we. Ng'omunene we abadde Tamala Emirundi. Abadde Tamala Emirundi omukukunavu. Ekirala ku bintu ebibadde binsesa, Ki ebibadde bisinga okukunyumira ku Tamala Emirundi oyo nga w'omulaba? Tamala Emirundi ng'omwesunga bwesunzi. Tubadde tutambula mu motoka, naye nga bw'atuula ku mutto guno ogw'emabega guno, Abadde tatuula mu maaso. Nga bw'atandika okuyomba, oyinza okulowooza gwayombesa akola ki? Waali. Waali awo nagira ono kuganga omulaba amaanyi gateekamu. Era mu bimu nze byensuubira ebisse muganda wange oba mukwano gwange, abadde yeteekako nnyo stress, nga musajja muyombi, kwega alina abantu ababadde bamutawaanya, besijja kumenya mannya gaabwe, ababadde bamutawaanya nga abaagalira ddala bawulira ono. Era abantu abo kambaleke, naye nga si be bamusse, naye nga babadde bamutawaanya nnyo, obwongo bwe nga bamutawaanya nga tabeerawo, ne bwaba teyamuwuliddeko kintu kyonna, ne bwaba teyakoze eki, nga takola ki. Tubadde tutuula mu kabaala. Abadde ajjako mu bbaala? Fembi tubadde banywi, nange ndi munywi. Tubadde tutuula mu bbaala ne tunywa, naye nga bw'atuula oba mutudde ku kawunta, omuntu n'ajja n'amwekengera bw'ati, gwe nga takusiibula. Aweta buwesi. Afuluma nga agenza okufuka. Tadda. Ogenda okumunoonyanoonya nga tokola ki? Tomulaba. Nga tomulaba. Ebintu bingi byenyinza kujjukira ku Mirundi. Aha, olunaku lumu Okajjukidde? Nkajjukidde. Mukyala we agenda yeesimbawo. Ono owa wano? Atali Mama Junior? Owa wano. Owa DP? Owa DP. Koona. Agenda yeesimbawo. Tamala Emirundi ajja atuyitamu, atugamba omukazi oyo temumuwa akalulu. Ng'ate akuba baby we. Akuba mukyala we. Temumuwa akalulu, bwe mumuwa akalulu, Mbabazi ajja kuba ayingidde mu maka gange. Abadde tayagala Mbabazi. Agamba Mbabazi ajja kuba ayingidde mu maka gange bwe muwa mukyala ono akalulu. Nemubuuza. Omukyala anoonya kalulu. Eh. Ye Tamala Emirundi Tamala amukuba. amulwana. Kati omukyala bagenda bamukuba akalulu. Bwe bamukuba akalulu, ate Tamale anyiiga, kwagamba yannema kwolwo okutegeera, kuba yajja Ng'ate yabayitamu. Yatuyitamu. Omukyala Natugamba temumuwa. temumuwa akalulu, bwe mumuwa akalulu Mbabazi ajja kuba ayingidde mu nju yange. Mbabazi ye yamuyitanga muyeekera, muyeekera, muyeekera. Akati bagenda bakuba omukyala akalulu. Bamukuba akalulu, Tamala ajja, yajjawo wenkolera, nemusembere noga, "Eh, muzeeyi, ate kyewabadde oyagala tekyatuukiridde." Omuntu gwe nasemberera nze mukwano gwe, ndowooza abadde asinga kuzana, yasindika luyi bwati alumpujje, ninjira nti nimugamba, ate kiki? Nanga mwakubye mukazi wange akalulu, mwakubye mukazi wange akalulu, nemwegatta ne Kabuzi, nemwegatta. Nemugamba Kabuzi. Kabuzi. Campaigninga. Eh, Kabuzi yali amudicampaigninga. Kabuzi wa gundi, meya. Akati bwebakuba omukyala akalulu, nga ŋŋamba abadde mwayekedde mukazi wange. Neŋŋamba, Tamale, nze nange mbadde mpagira mukazi wo, nange bandiiriddeyo. Ate ekirungi gwe watugambye tetumukumbya. Ate gwe watugamba tetumukombya kalulu, nze mbadde mugira, muwagira. Ffe kyokoba kyetugenda nakyo. Kyoyagala kyetugira. Kati nga ntambula nga muvira nga omusajja ono leero alimu ekimutawaanya. Wayitawo eddakiika 20, ajja akomawo ku siteegi wembeera, n'apaakinga, n'abuuza mukwano gwange aluwa. Ne bampita ne baŋaa, Tamale wuli akuyita. Kyenva nzira ebbali we ndi, namudda wala, alimu n'omusirikale wa military, nemudde wala, nemugamba, Tamale, wakedde wano kwagala kunkuba mpi, kati ate onjagaza ki? "Ah, ah, jangu gwe oli mukwano gwange." Ng'akwata mu kooti, ng'ajjamu emitwalo gyali, ng'ajjayo sente, nga mbalyako emitwalo egi, ng'azimpa, nga ngamba, nsonyiwa, ono Kabuzi yeyadi campaigninze mukazi wange. Naye ng'agenda, bw'agenda nga wayitawo essaawa emu, ng'akomawo. Ebiseera ebyo twali mu kalulu nga military buli wamu weeri, amagye aga SFC wegali. Ye yenyini anoonya atambula naki na wa military. Kati najja era bwajja naŋŋamba, olina womanyi we batunda ennyondo obulungi? Konze ennyondo ye abadde ajagala, nja kukuwulira lwaki. Nga muganira wemmanyi, nga ŋŋamba yammeka? Konze nze mpa sente, ŋŋenda kukola ki? Kuleetera balance. Ng'akwata 50,000 ng'azimpa, nga ŋŋenda ngula ennyondo ya plastic eno emabega, nga ngimuleetera. Bwe nagimuleetera ng'agikwata bwate, nga eno nja mubalula omutwe, nja mubalula omutwe, ng'agikwata ng'agyesonseka wano, nga muga balance wuno, nga ngamba, ah, ezo zitwala, ate gwe onaakolera bwereere. Enyondo nagigula enusu kanaana. N'olyako? Nendyako 40,000. Okay, mpozi yakuwa 5. Kakati nga muwa enyondo ng'asimbula, nagamba, Tamala ono takuba omuntu enyondo kuki ku mutwe. Naye ng'agenda abadde muntu kwegamba nga akuulako waya dakika 20 ng'ali wano, dakika 10 ng'ali wano. Naye kitalo nnyo ffe, naddala ffe ababadde bawangaala naye.